nkulamusizza ko gwe munnange atwekuumiddeko atulaba bulijjo enyere yange nze kagame Gerard olwaleero nnaku z'omwezi mukaaga mwezi uli mugwa munaana 2022 mugumu bwe nkola mubibalo byange ndaba nga tubuzayo emyezi wagindaba giringa ena okumalako guno omwaka gwa covid nze mbuuza omwaka nga gutandika walina goals ez'okwachivinga otuusewa ojja kwekwasa nawe covid oba ekyamazima olaba osenvula waliyo abasobodde okulaakulana mu covid ya kati ogenda bacha ranging otyanga kuwoza mbu covid yanemesa ate no gye mikwano gyo nga yasobodde okwachivinga yasiga Mines Ice Company badege mu amagoba yatandika da business chokoye ye mukwano gugwe tosobodde kutandika business tuwaliwo abantu afa abachivinze mu covid. Atyo? Ye, by the way, tewekyali topic nti okozeemu ki? Abantu tebalina byakola mu ssente zaabwe. Bazina batunula kontunule? Ye. Aziteeka mu byateeka kasa. Kyokka ate ng'abeekakasibwa mu business, waliwo business z'otandika ng'okakasa nti ogenda gifunamu. Mu covid babagamba kutandika sanitize. N'ebiki by'omanyi bye basomesa ebikola sanitize. Era ezo mashini oziina ogenda gayabugayi kikajja okiwande ate before tewateekateeka mashini kyokka bagamba nti sanitizer yaliko yatunda tonagula kyalaani bakugamba masiki zezikolaki kyokka bataddewo kalantini tolina kutambula nnyo distance kuva muki ojja geno tunda masiki olwedi ate otwala ki otokomyewo obulwadde bintu bingi ninga waliwo business gaba na Uganda nsebayinza okukola munaine zikolaki nebafunamuyamba nafunamu genda olime mu kaseera kano ojja kwachivinga luka ekibba awakaawo omuntu ajja kigula luka omukeeka ajja gugula lwaki njagala nnyo ebintu ebyo bikolebwa waka tolina kyabulabe kyoleeta waka si kemiko sizo ninga obadde oli mulimi etwala bbanga ki okukola myezi esatu kwena kuviira ddala kwebiri nagumu kitundu alimye bugga ate lirimibwa mu kaseera mu kantu akati emyezi ebiri oba okungula alimye nakati emyezi esatu oba okolaki okimanyi mwe bateeka mu lockdown abalimi tebali mu lockdown yes tebali mu lockdown ekimenyezo kyasobola okugenda n'olima n'achivinga n'okwakyoyotekeddwa okukola n'okusingawo abantu abasinga amataka gaabwe tebagakozesa kati abali mukyalo mugamba obusiko guno kanunimewo musabe munekaseera ka covid sina kyendiisa baana kaaba akwazike kaawa emmanju omulage kye bayita enkumbi anaagenda okujjawo ng'obugimu wabutwala ate ng'ofunye n'essente zipangisa okupangisa awalala nga tokyasaba buki ezo business za free zenkanankana omuntu ataddemu omutwalo ogenda mu kibuga mbu alinya boda tekisi baziggyewo kati abavubuka tulina amaanyi amangi tugakeza mu gimu na kukola six packs abawala ezo bazisibye pulezidenti yagambye ebyo bibi mu kubyetagisa ddala okusibwa genda ojja okajulize ewuwo mbu ofuumuula ofuumuula covid anyway tutandikidde mu mangi tutandikidde mu ssanyu kansuubire nti weteeseteese otwale kulina ssanyu lye tulina era nga bulijjo munnange yatudde dda tusoso tulina tetumenyamenye twabya ensonga bwe kiba kizimba tuleka nga tukyabiza nga tukirongoseza ng'oteredde bwana mukulu we twasembera luli ng'ennaku z'omwezi bbiri wali otugambye twali twogedde ku mikwano okuteekateeka emikwano kikulu mu business ng'emikwano tutegedde nti bwe tufuna emikwano emikubwa watugamba nti bwogenda mu kibuga ng'otegere bizinesi yogenda okukola n'okolasa kino weebuuza n'ofunayo abantu bana bwomala okufuna abantu bana bw'oggyeko amagezi n'okomawo ate ku kyalo ogenda okukolera kubanga gali gaba magezi ag'abantu bwogenda okujja mu product kati okomawo okola ate investigation ku bantu bwogenda okuguzaki olwabo oba bagyetaaga kati ekyo gy'emikwano egyetaagisa mu bizinesi gye twakomako ku lunaku luli ensonga yange enkomezza olwaliro eri nti ono omuvubuka
amazo kule mikwanoji ere chamaze makatonda mukwati deko abantu abafunya mu big numbers na yate ye osanga capital gwalina ata abantu bagezi ba clients bagezi okusinga capital gwalina wala ko kimusindikirizo pewola ya yeah, sometime chibao na ye twakoma mugambe kole mikwana Erange mikwana akikoze. Kati mugamba ngo mazokola mikwana, obango mazokola investigation ku business. Subira ebintu bibiri. Ekisoka. Ekisoka kwe kufuna obusobozo obukunywereza mu ekyo kiwa planninga. Okay. Okugaba mu society. Ekyo kubiri. Kwe kufuna diversion ekuchusa mchikacha business che waliyoteke doctor ni eyo jijja ojijja mu investigation zokoze ku business obusobozi diversion ebyo bibili bisubire kati bigera kuwa crew ku busobozi bwa sente zokola chi emirune singe kitero kuchuke nyo kuchuse nyo muntu ono atandika business ye Diverge di jafuna na teka teka mudala kwa chapati na yate nzude amandaz giga kula chi giga tambla zilisente wa teka teka za chapati mwalimo fulampe nine misigate kika tini waloneta aga karai oizo kweta aga wano ngate weta ago kuchusa mulimu biogeno chusa mkubango usika mandaz Amandazi gawa angali na kumeka. Bili. Echitali uchi. Kuchapati. Unoga kumoti ya Yesu wake Georgina. Waina ya chapati itijengu wa jivakorachi. Jivatoala. Eyo diversion. Ereta sent. Katiliza utizofuna mu investigation. Mukusaka emikwane jigero kuyama kwa mbusiness. Jikuwe nkole nunji. Ekusobo zesa. Okufune chokusalao ne inapatio. Oba n'abantu bogenda okola nabo. Tu mu diversion jofu na mchikacha business nti kino kye kitambula okuva mu investigation jokoze. Olumwe jiramu n'abantu beba mu abali baagala otandika ekintu kye kimuna yingo obusobozi butono. Ne baagala gokugaana bamu bakubakonda. Bafunya abawaamaanyi bono okalagana nabo mu business betu ina ba business partner. Oli yaina bumonde ngabina munimiro nenga yakala buku za batsika chips ate kozo mugambe banengira tani ko sika chips eziwoma afunye business partner nakwana abuze mali ngutegera ate kubeye chi ensamsam ontegera ko funa ba business partner mu investigation ofunira mune chino kati kwa gamo inokubera nga bobo kola investigation to inakubera ngo inache wasalawo before echenkomeredde Bako che wasalao chota andikirako Nengo subira mageza mapia mu business Ese Gwetole mira kuchiri che waso Kira kusoko ulave society che kolachi Che kuwa Omana katonda babamu webbele Fena fena atuwa gagonda Na yen sisebo ukulori ya muogo Abamu bali ya kubus Wali wali ya kawunga kakalo Eyo nana diversion y'obukulu bwaffe nga tuli mu business. It is the same issue just sinking. Yateka teka kirala afunye kirala. Kati ekyo bakyegendereze. Kitera okubaawo mu ki? Mu business. Naye ate ekirungi ennyo. Singa obeera ogenda tandika business. N'ofuna okutegeezebwa okwa business. Nti oyina ky'ozudde ekikyuka mu ekyo kye wateekateeka. Guba mkiso kutwala mu maso. Okay. Chechiri chongereza ntio hizo kuhu ya gara chisika chipus. Wabulanga mama wono guwebu zizako. Atunda bumonde. Ofunye mkisa business kuhu ya asobola nukuola. Osobola mkugamba. Sente zino zengendo kuwa mwisa uyo bumonde. Jimpe male kutunda. Kubanga netaga. Buto tamara. Olweso nga ntituino obumonde kwa febunji. Mchisele echo, obotu demu vigerebienga mkutufu. Oliomu kuye. Eroi
ino kufiti nganti mikwano jijofinye ja business. Echiba luma chukuluma. Echiba kolera chikukolera. Mm. Echiku nyigiriza chiba kolera chiku. Chiba nyigiriza. Ate chituwe la vila nti emirudi singa betu kola investigation network wetu. Mm. Ate tukamba haa. Obumonde onawe mbubande mkudibieko. Mbela darachi. Chabwele. Ah. Obo ya gala mudi mula mudi ya business. Obulala niya na wakulimila. Anani ya wakulimila niya na wakua. Life wetu wele ya business. O ino kuyingira business. Ngo mazo kukirizanti chilu mabala la chikolachi. Na chikuluma. O ya gala kufuna muna uli ya gala kolachi. Afunemu. Aho wetuli. Tuyamba gani tupata gani. Aha. Kati omvubu kama zote katika senteze. Amazo kole mikwano. Before my investigation ye mikwano. Jimu wechitufu chagendo tandisa. Ensimbize echina akola ati nafunamu ne communication baje tuita network na manya ne location entufu magendo kola business ebuminge na bane connection mungeri business jegendo kola chi omwe bagambira akamonde boba wakawase ne kadiba kakole boat tekajja kuononeka okimanyi tofunira mo wa fridge ngate ko tonajigula kubanga society yagambye chipusi ze zitambula. Na yate ku business jiwa ina wa ina ya chapati ngateli yuko fridge yeteleka chipu si ezisi gadeo. Katichikuwa magezo gamba na hii fridge na jijawa. Katichikuwa enkola gane nungi na emikwano. Olabati mulirua na uchaku yamba kongambo weduka. Obande uliyo gena mungu lako ngano yoka. Omulekele ezo sende na hika tusubrano msaba. Nsaba ntele kenga kwa wano chipu si zange. Mm. Olaba na hivu haba kuchaku yamba techa amanyi. Eno business o mungu lako na akua. Ne hati waliwe chobu yambi. Ngatawo ni noti tia chenda vyevu. Mm. Nti ngojeko no kuterekira. Mm. Ndati wa nzo kujanga waliwe ya galo bumonde. Obuwe buwe lako. Nagamba na hivu waliwe gunda sika chipsi. Aina jajyo bumonde. Aina connection. Bomtu kila soko solo kufunensa wa besi zivu mwande zori ya gala. Kati olaba tebo ingira business enda. Olaba guva kuchipsi atini ogenda kusuhuza. Noba ngofunye mirimu ebiri na inga jifude mu society kubera anti kunyigiriza ne kulaga iyo cheyagala mburi so business inga before amazokola investigation erigwa wandika kakasa nti results zofunye mu investigation yo oda mo to lay down os comparing any sentezo che wasubira before che chitufu abantu che bagala that is number 1. Tu, obusobozobo bwaino bwa sente zili bweta akakuongerako oba nedda. Bosula nti bweta akakuongerako, kyetaagisa gwe kukola nga gwe muntu yozo oba kyetaaga connection. Ndi connection bani bentandikirako kusinza mu investigation bwe njikoze. Mhm. Kiria, togenda mukwebola. Kubanga waliwe kyamazima. Mhm. Ne bana baga batwa magazine mushatwa bya kwa sye magazine ngagamba kale singa sendeze zimugwako abobote bakolede tutya ah utakaliza business we buli naye boko ze investigation obuzula mama omutima omubya muzula mama mato na mpaka twa no mwesonywa che chikuru mu business sikubulira mu business gwokola investigation yokweka kasa echili mu mind yo bache chitu boyingira business obongo bobo bwanja ulo nyo kubalala bonna. Kumanga guwobo inacho simba kesira. Omukosi wa Benz. Mm. Tuwe inza muge la gina nyanavuga Benz. Kade mwao. Omukosi wa Benz. Azikola the manufacturer. Tuwe inza muge la gina nyana arm. Agula Benz. Okule kanga singa arm abada akula Benz. Yaba singa agula Benz. But wale mungamba akula Benz. Nagula Benz ani asinga of course akola Benz gojigule sengate liwo wandiguzeki kati omuntu ayingira mu business alabiria abantu abasukka momu business kuba kuagaliza kuba kulabiria yensonga lwaki nasokeri guma mukisa malaika katonda ja sindika ajisindikira abantu abakola business alabiria abakozeki abatalina abatasobola kutusapwe yolevu. Katito ina chisagira mubo yogira na katonda direct. Ama ntuba webi okuli yaba wangare. Oyo kendesho nonzibulu obongo. Nina mkwani kwa mnuebo wangaini duka. Mm.
na ye olio musajia baje muisamu amaso na ye nakizula ko baro natuke bakango budereti na sina kya kulya nenga makale mkama singa nyambye nensanga nga kuddeo nasula bubi na yenga kizuza bubiche sentence lina na ye atayi nakinjagala talibo choka neibao so abantu watakwagaliza tokawa budde kati gwe boba wacho mwagaliza takuwa buddo boko maome kata jena kubuza muganda wagenzi bwo wafunye cho kulya kubanga buli kyachi manyi gwe gwasemba yo guza te wamu wabudde akwagazaji which means zemu etaga gwo mwetaga si ye kwetaga kati gwe waloza ye ya kwetaga kwegayire choka gwo laba byakola ki ye tamanchi kulimbirozo cho yagala kula uwe choka ye ya sulali kulungi ne bintu genze ne sulali nenjala yange atingo inane chokeringe deko kubulamu so awe tulinga abavubuka tewera likya mtu no mwa kuleme some business to mwa time focusing akwa baba kwaniliza mchi mu business edabo boko la business tolo woleleza mtu je kuirenga gwe kolanga gwe omuntu bwaje baba gambye kino kiina nti si kiina wewe ko bujulizi nti to kiina mulekage nene sente ze tomugamba ate yandiguze mu kino otandika okuwa amagezi ba customer abo kukiche bayinza okugula ono otunda o manipulating otandika okuwa amagezi ku customer awo kikya agenda okugula omanyi kyagenda okikozesa kyogamba yavudde kanga tamanyi kyagala kugula tomuwa amagezi ku kyagenda kugula kiriza mwecho kyayinamu omugaso nkidda mukiriza mwecho China mu omugaso kiyetaaga okuva mu gwe omukyala bw'oba wajja ng'omugaso gwange gundi mu kufukamirako tombuulira mbu waliyo abayimirira otandisa okuwa o kasitomaawo amagezi ku kiki agenda okugula nejjukira bye tugula tubaako kye tubikozesa kati gw'omanyi kye ngendo kikozesa era onoobaayo kumpa amagezi nti kikola kiti ndekangule ku kyenneeka kasa ya kyemanyi okukozesa kyemanyi nti nakikozesa kino neme kwonoona sente zange ensonga nkulu asobola agitwala nsonga nkulu tugaba byabwere ffe mujje buzimu bulakatenji nga kano kenyamba kuka kembaagaza mbeewo nfuna amaanyi akogera ebigambo nga bino nfuna omukisa okukulaakulanako n'abavubuka bannange ogamba amu yeeyagala abagagga mu nsi beeyagala tuina bakitaffe tuina tamale mirundi mbulirayo bagagga banne be yali aze nabo ku TV mbulirayo bagagga banne abamulaba ayina baatumira tekibaddeewo omuntu okuteekateeka baakula nabo fe abakitandisa ba Mines Ice Company ate naawe nkikwagaliza nga gwavugako benzi bavubuka banno be wakula nabo be wasoma nabo bavuga bugaali ekweyagaza bakugwosindana naye nga ne bamugamba ani asooka e Kampala babituyigiriza nga tuli bato tudduka lire emirundi egy'ekitundu naye nga tudduka kiri ndi tugamba nti buddukira kumu kye baba bategeeza but for us we don't care nga bavubuka olwensonga teriyo batugayidinga nti kino kyokola leero mu bukulu kidda mu ngeri bweti tetukyasobola kuddayo kukola bye twaliko nga tukyali bato naye nkukakasa muwiringi kiwala byenze nkugamba fenna tukola bye twakolanga nga tukyali bato tetusobola kukola mu ngeri y'emu bye twakolanga nga tuli bato twasabirizanga na mugodi twamugamba nga nimmenyeraako gundi nindaako ku luzi naye olwaleero oyina b'ogamba gundi nindaako gundi mpaayo omutwalo oba osabirizanga luli bwe wasabirizanga tukola ebintu by'ebimu naye mu sekita ez'enjawulo kati tebatunnyonnyola ti mukulu kino kigenda kuba bwekiti ate mu buto kiri bwekiti kiri bwekiti omuzungu yagamba nti history repeats itself okimanyi nti omuntu bobeera muto basista bo be babeera ekyomuwendo gy'oli taba mukazi mutufu mwebaka mu kitanda kyekimu mu bukulu kikomawo omukyala gw'owasiza n'afuukira ddala ow'oluganda gy'oli naye nga temulina bye mukola ebyenjawulo ebisinga ku kiri naye nga tekijjawo kiri bwoba wakula oli friendly eri basitabo obeera friendly eri mukazi wo bwoba wakula toli friendly eri basisitabo kati omukazi omumanyimu makulu ki
Oli yakoleza nga nona akoleza. Oli yakufumbira nga nona akufumbira. Oli yakera nga nakubuza kwa mtu nona akubuza. Kati chanja ulo chichi onokola. Because tebatu nyonyola. But for us, tuba nyonyote. Tani kwa kunda kwa mbikola vya wakola nga mbuto. Ogenze nobi kurobongo wange. Nungamba. Bietuwa duka nga kusome. Kati bietu singa. Chokate luli kusome. Nga bambi gabo simba. Nga bambi balese. Nga bambi balese. Oluso gila nga bambi balinde ko. Kati techidio. Kati tuduka muwawa. Ani akulimba. Miko maolo akubate mbiete gereza. Tuwa njibate tukuli daba. Tuwe kulakulana. Tuina betu wagala tulinde ko. Na yeko kiliza wakulinde ko. Kuboli ya kusanga nga naku gamba. Na yeko wachukwe to genda. Yeko wa igwa ane. Igwa wa andeta kusome. Ni kakati babitu gambo. Wa igwa anto honda. Wache omboli dida. Eda nontofa nangu msumasa. Na jia naka gema beka nga batu dukira ko. Boba ngo gira na kusaka kagona gamba. Yangu wa. Katibala mubo beba kuchawa. Jemi gojofu na mubukulu. Masanja kutakuwa garanti ilati wainanga mikwano. Bi wakula anga bia kuchaya anga baganda. Katiba kazi biba kuchawa. Basanja biba kuchawa. Ino msali mkazi wa kuchawa na kureka wa. Naba anabo ni bakuchawa. Biba bakweta mu. Awe tuli. Boba inampisa ambi mubuto. Nembukulu liwa ampisa ambi. Uirwane kochi uke. Boba inange mikwano mubuto. Changu nyokole mikwano mbusiness. Nekakati oizo kutajifuna. Eno Minds Eyes Company maso gabongo nawe bikula ubugwo obutekemu amaso go olabe kuchili choloza ko buloza so che chiliwo mu society to inacho sobola kuchusa ku che chiliwo but osobola kuba ko cho chusa mu ndowoza ne chifitinga na chine chikola chi e chiliwo so buvubuka yegendereze byo capital wage nakubira nga mulonji ha chigena mu ano kutatandisa sente mangu. Chimuwe ya kabango kutere kakachi. Kasente. Asoka nonya ni gwana asubula. Preparation is so important. Mubi intu vyo na. Ngatuna wasa. Soka wete gilize mwana wangu entwara. Ochimanyi inti. Walio kenze no mulingiza ako bange ni jafumbe me. Mwana wangu ni fine yomuwa. Neku mituwe ni so important. Ngo ufumba. Okulia. Walio kenze yoko na ojiri yako nga tona muwasa. Otero mugani lao. Atefe yotuwiri yaba fitu wagala figa. Oyagala kono na sento malumu anjula lelencho omu gobe. Oinezi na yanjula omula. Atewe ziri. Katiluwa chisi kwete gereza lumu. Nekolo omu kwanu maka gengendo kuwasa amu. Ngobu debuchari. Ndabe mize mibi njiduki. Nemena proposinga. Mbaoni. Fune kada kagenda ndabo mlala. Bulirwa bila ni mkwano go. Obo mtunga mkwano go chikuwa nguilo gambo nonja sobolo boninga na ye. Mubamu vyo gumila no gambe vyo ndibi gumile banga vyo. Na namumanya na sinda yogira na chino. Atene mambu yo gamba chino sija chigumila gundi tuwa ukana today. So chechiru nji cha business. Business te ya ukana kuhona makage tuita amazima gogo gaga. Amazima gogo gago kubelo uluji chiri kubulichimu. So simu ungerie muyoka. Katina wow. Magaga bimula baba bali yeyo. Mba waliwe batuka ni banyigirizi. Wankuwa decho kugeza chimu. Olaba yyo mikwano ja amu imeka ja tugamba. Hali tujiraba. Uralira hizo kuba inabetumani. Na hii baba deba naku. Waliwe yyo mwami guwakula na hii program. Sengo mubuza amu abade mkwano gwe. Emirundi, emyezi imeka. Onakuru ya tanika program riafuka mkwano. Riafuka mkwano. Nemu miaka kumi yejidako masa hizo kutawa mkwano. Omanjiru wachi. Agena bata chasula kola programs ya mkola kola. Afuse mkagamu na inakufuka enemewe. Kubaba dealing of business. Kayatulu nisa wakarara. Ningu udengabu tubusa. Baki inakuma. Baki niziganya kati amu. Olwalea inasende zi investing amu. Bia investing amu. Lugomvu. Dietaga a investing amu. Katiba utani kwa investinga ni muno. Mwa mfuzeba enemies. Kubanga fena fena anga Uganda. Tusu umiranti. Boku wali ni chako la nange cheninokola chi. Cheninokola. Katiate kwa nchukola tufuzeba competitor. Yeah. Business vena neba competitor. Bavawa. Au. Betuliwa mkama asimi nja babu. Dila kucha competitor. Chisubile before nga tanda yono na senteze. Obasi chazi ajazi sige Minds Eyes Company.
afunenga magoba mukasera kako kunonya wanongo sala ku capital wosobola nokuzulira nokama neba mekaba manyi business gente kateko kukola era wali rubafuna kusomoze bachi oba profit wabali ludda wandi bango nsaze nze ndi mu business nganonya kwenkwatakana naye ate kwenkwatakana nawe ayagala business ategeenda ku moving akubanze nina experience eye partnership before nga tonayo nona zino zoina kutomera tetuina iganga tutomedde tuino iganga tetuna tomera tutaso kuonona kwensimbi kubanga ono kwengendo kola naye business ayizo kuba yatomera capital wena akendera kati bwafuna nze abadde tamanyi business nga nyingira sitomere chintu kye kimikitegeza tu saving capital nampa ku magezi ge nani leta capital wange wekanga tugase ne tudawuna akwata bible we yakibalira nga kuliyo kufirwa tekuzemu neti jatu singa nebizibu byebimu abantu olwensonga twetengereraza person so mu business ngo gena tani ka business zo obutata sente zo focus kwebe bien kugambi wow bila mtegena kusigala cheche na etu tundengo ye banaye tutundengo ye starting eno jisanga ku mitwale 3 joka noma ate zigena ne kubuko zigena ku mulim ezafete zibole ntegede bulungi so dwe rugo erota down ne bagamba naye gundi echo chirese nza katenye nakarabyedda sitera kogera naye enkurunu singa kabadde kantu bana istoke wera tuzina nyingi ewe ziri banaye ngoi tuzibalage nsoro kola order odo kola ya family iyo kinomo naye atitwani yabadengo mchara tayambaje nego subira obusubizi Musobola okukitandika kati. So muko iraka ka surprise. Ye no mugamba naye ndabye nga akantu kano baka nakunyumira. Nayo Kampala wacha nkwa bubi. Kuba oteekateeka kiri. Talina mulala jja mukwana teweyo gamba gwe choza gwe nga tenze samanzikiriza gwatona. Kyogamba fena twawuliriza program eno tubiyige twegomba omu tubikole. Ate. Ebigambo ebibulidde bannange aliyeeyo ng'onootera okuba omuntu wange nkaleeta kajja bw'otakalaba manya siggwe nagambye saba mukama katonda byonna by'oyagala naye ng'omanyi webiri kati lwaki ye amanya gwe wandibadde omanyi waali awoluzinga poyinti mukama omusaba ki gw'oyina okumanya waali kubanga gwe weetaaga kozi nga waliye yawamaamu weetaaga jangu otumye mumayinzi aizigamba nitukamutonere program endako ndisanga wano kumeza kasa nakubulira nti bayiseeyo tutandise era tuna tugenda naye kabambi ne basaba business partner bange abalungi banaitina offer eri ba business partner ngo ina business tusobola kutera we bitenji we bitino tunda no funa kaka sende na fere tufuna atenga kufuneza business partner offer we eri nunji cha kubiri tutunda moro sales ne babita na bichimu abazungu oro sero nachi and Muchinene retail, retail. Aha, retail and oral sales. Yes. So to be tunda banaye muna nzere no business ejja kunjogeza luzungu sasoma. Naye amagezi gonina. Anyway, mubere bulungi mukama katonda bakumeze basi muna bwentyo ngamba gamba. It's now your turn at the plan your future with us brother. Then you tutambule nemu batomanyi bya business. Jangu we gatte nafe tukole business. Business tekiri koti gwaji tandika. Business elimu kutegera nti oyagala sente atenga sente zoyagala omanyi omuntu ayinza okubeera n'ekintu ekivaamu akaki akasente omuntu avuga benzi tasinga akola benzi yes wadeza milioni bitano olinajewaniramu amafuta mangi wa wali yagitegera nti mangi nga yagapima ya nige pesa wakauli dako omuntu avuga benzi tasinga magezi avuga benzi wapado tewani la kumbu ya be ya mafute ya manji vichi vichi na ye uwali we ya jikola agapima ama niwe genkana tuweta katuka mkasera kakola benzi mbuga genyo
ogambe moto kazi bavuga munsi yange zivawa kati gwe kitandike tuyambe ka batamanye nnyo okubera nga bafuna okumanya kubanga fenate tujja genda bwe tuige ekiri moroke eje wagula kubanga no jitu watosobola olwensonga ya bay kubanga yajikola wachi wa bay neba nasibo ba bovugira mu ye bay ogenda kola kyo kubafula eche bay enewo ndekambe mugundi yote basara ko mutwe tukoya aziza banange mukama bankumi yabanjaga mubere bulungi ba business partner na big up abatuliza ku WhatsApp group kansubire mukula kulana anyway eh hey, ye Mick we love you.